Kabalonja bashaka chigude wani salam TV the evening drive yes wetuwe tubera tukka ku muntu o wansi ne tubanga tunyumya naye twogera naye tuseka naye bano bantu baffe ba bulijjo boys ko ko mongeko che chiganye nono ngata seka chichi soko yogere tebare muzigo oli stede ni piti oli bulungi we ndi bulungi soko tumire ku bantu bo ah tuli wale na barasta baffe tugeza ko kunyumya rasta che chiganye bigenda bitya pola pola tambula pola pola zino nako tambula pola pola soko nyumize bangambi abakongo balese golodi bitufu ah si bitufu ate balese golodi wa balese omanda goka kwa bangambi leje nabade ne bangamba abakongo baze balese bigolodi balese bichi ne ngama ina soka nyugere kone bachali bange wano tukakaso bachitu si kitufu teri golodi baduka na mbuzi koko kati nkoko yegorodi ache mbuzi na yasobola jiguza atasobola kubanga zino eno enkoko ene embuzi we zirinyo kati ziri baba zije kongo kati zibandwa derusi chegera ngati bazikuba dagala so embera wanerie cha wanembera balaba munyirira pichiza mwezi tukulola okusanga bode tukula na zino zo pichizi tukula yani eyo ya kafero. Kafero yaliwa. Kafero soko je. Kafero che chiganye. Soko tunuleko wali. Pichi yonge tukulo chikolotia. Anti kati munange jino mirimu jafo ino kulabika bulungi. Pichi yo nevera nyonjo. Okufuna ba customer. Batu gama mwekoti mwejaketi za mwenebo simba kebi janjaro bimela. Bitufu. Anti kisi nziro kore la wa. Kati nga fawa wanoe. Chairman wa feyatu igirizo okola chi. Okubero bulungi. No bera ngo yoza jacket zo esati empale buli kimu kati fetu bera kiriya kuba kati ne kifo kye tukoleramu tekikiriza abantu abachafu esebo chairman wa muyani chairman wa fe tali wo wano kusawa eno naye nga nga wali wali Chiche chibafura anti mu stage ya muyanja kwa mwenanda bapichizi tukula mwe no buviri checho muchikola mutia Anti kale kisinzira ekifo kyokoleramu kati nga faba wano ku cafe javaze olaba kati kiba kirabika bubi okusanga nga toli muyonjo biki biki okusinzira abantu betuvuga babeeyi bavunanyizibwa ebintu ng'ebyo kachoga mafe bampale nywera miguwa bakawujja byenda fete mutuvuga fabata abatamanyizi cafe javaze temutuvuga wafe tumanyi butogo wa mama nachi wali wowo lobwe tumanyi kale bona tubavuga naye waliwo omuntu asobola okujja olusi n'agamba gwe sijja kugenda naawe lwansonga kale ng'odugala nnyo bikipiki edugala nnyo ebintu ng'ebyo toli muyonjo bijaketi bidugala ebintu ng'ebyo naye bona nga tubavuga bodo gimaze mu banga ki ha amazima ko gali nti emyaka mwenda emyaka mwenda okalakata boda yesebo njagala ombuulire yokko wali ovuze ko boda ng'oyina Je bayite gali nga oyina motoka zokulembeddemu ngoli mu convoy. Motoka? Convoy. Banga ababoda basinga ovuga convoy. Convoy katugeze zine za kabaka. Ezo ezo kale. Convoy zine. Mwine ngeri je muzivuga mune muzikuba enchungwa ne muchikola muti echo. Anti kale experience tuyina rwansonga. Piki tuzivugide banga dene. Kati chovora nga tuyina experience. Yes. Ayagalo yingira boda akole atya buzibu kyobuli mu boda nebirunja biri mu boda fe batugambanga owa boda bofuna omusabaze nga musajja bwaba tula nakwata ko mubogolera ate waba mchara nakwata ko toleka na bitufu kubanti omusajja tugezo tudde tula wano nkulage gwe tula nkulage nti omusajja abaya galo tula bwati nakwatako mchiwato ng'omugamba nedda ne waba mchala omugamba nywereza ddala bitufu ati kati munange abakazi baffe baba ba mama katonde yabatutondera anti kale owulire essanyu simu abasigula bakabe ndi mu abasajja mmwe mu abarasita mmwe nedda sebo kisinzira anti oluusi kati naye aba akwagadde kati nawe oba olina okumwagala Oli wano mukyala wa kuwulira byoyogera. Nze sina buzibu. Embeera zange bwentyo. Yakumanyirirayo. Yamanyira nze sina buzibu.
just embera bwentyo soko tumireka o batumire batumira abantu obona ba chairman obona bona na abasabazo bagame baje ku eno stage bavuge tumide mukazi wangali waka ntumide no mwana wange bamuyita Javani tumide yo ne ba memba baffe bano benkola nabo wano ne chairman waffe nga simwera bidde yesebo Oli munnakuliranye yani ye yategera mask eh yogera ronaro omanyi omanyi limichi omanyi limichi rufumbira rogere rogere wali kutivi rogere bagira basalamu nasi nkora musaba abasalamu bose aha kuko watu just no rurimiro rwenyini tolusobola Bakula baba fumbira kwebali ako bakulaba. Ndera mutaba kisoro bose. Kandi abashima cyane kuko abasalamu TV batugize bakaturamutsa neza bakadufata neza. Bese ni byizi cyane abashimira cyane kuko ndabashima cyane. Ova kisoro district. Kati abantu ba kisoro batugambye gali ya bei kati kitufu. Kitufu. Gali ya Kenya yafuse ya bei. Just ya kitufu bibera bya bei bigenda kisoro bisinga. Salam TV chikude wali chikude wanania wa Giraseno. Ania wa Giraseno. Ato wa Manchester. Jango wa Manchester. Neha wa Manchester ine naku wa Liverpool kala aliwa. Wa Manchester tumuleke. Eh? Walwa wa Chelsea. Oba ba wano temuwagira mipira. Eh? Mukama wango wagira timu ki? Si wagira. Ato wa ne Uganda kale. Uganda yera ubimanyi nze mpagira yu yafe Uganda kule ni zi Vipers ezo ozi aha kati gwa Vipers kanzi ja woli wa Vipers batu gamba buli wagira Vipers awangule chirabo checha kule tulo wagira Vipers anze si wangulanga ko rachi katenze si wangula akakunganze okujja konze buba bwagazi kubanga abana baffe abana bamwe checha kuletera kuva ku mipira jeri no sarawo wa great team za wanu abaliyo baveka abazungu kati abazungu lwachi siba wagira bo bakufunye nkula akulana ya amanyi kati edala lya ngi nino kuwagira omuntu wa wansi kati nyo kuwagira kundi wadde abasinga nabo siba manye na yati nabalala abasinga te bamanyi naye bana ba bana bigwanga bana baffe oyino kubera wano nolaba hali diluwalira ngajja atasolo linyeno pichi atoli sasola jirinya wa magoli mutufu chechiri omulimu kugamba gutya awo mulimo je gulipola mpola juguno goina era gwe guno go gwe gukulisa gwe gukola chi era buli chimu bizibu kibyosanze ate bizibu ebizibu ngabo bimanye buli mulimu gubera mwene ebisomoza bwe bityo kati olumu kale kakati ekiriwo kati obimanyi kafyu ya tutawanya kafyu naye tugume tusigaze omwezi gumu tukivemu era ngabe obimanyi era tufe kwagumira embeera kati ova wano n'otukawali ne bakulya n'okigumira n'oweyongera ya walala baŋŋambe ennaku zino mwagumira kibooko nti boda mugivuga ne kafyu nga ziyiseeko olw'okuba mwambala jakati naye bakuba omuggo towulira ate bakyayagala okuba emigo era bwe bakukuba emigo oba mugumu naye kati baagala kuba nsawo ate nga mu nsawo nga temuli kantu konna akalimu bakucekera obimanyi buli kamuaze sibimanyi ati bwebimanyi tetubawagamba naye olumu noza mulowooza nti biba byakusaaga biba bya ddala kasoko tumireko abantu b'okukyalo kyammwe era mbatumidde abantu b'ewaffe eyo Kisoro district Kisoro kiraga oba stage ya Kisoro district nga tetumanyi n'abaganda lye bali abanyankole lwakuba bafunye gye bebatwala naye sigamba nti tribe endala era zibeeramu tribe endala zibeerawo kati kankubuzeyo ekibuuzo omuntu okugamba ove mu boda odde mu bulimi okkiriza oba ogaana kati nzikiriza lwaki kandi kati obulimi nabo bulungi ne boda gy'olaba naye kati obulimi bw'olaba bw'ennaku zino buba beetaaga ettaka eriwererako ddala kati kiba kyetaaga olaba boda abasinga tujeetanira
kiba kyangu okola ki n'ofunayo omuntu n'akwayo piki n'ogivuga kitegeera naye kati sawa zino tosobola kufunayo omuntu n'agamba nsikwate ekibanja okole ky'olimi tewali tealiwo era ne wano kyanjawulo ki ekiri ku stage eno okusinga stage endala kyanjawulo ki ekyenjawulo ekiri wano era nsuubira munange wano yakyogedde ekyenjawulo ekiri wano tuli bayonjo Muri bayonjo mwinamba laba pichizima sama sabwezi ti. Ndaba akalimi kati wano nka mafuta kachi. Kanuaka speed meter. Speed meter. Hambade manyika mafuta anti. Wachikuba. Kasoko tumire mchalao. Yogira manyake. Mchala wangu. Obecho chiganye. Gandhi single. Teri wa boda ali single. Awa boda ali chekikule tero kuba single. Kuba nabovu ga wano mchibuga. Adebwe olu bomunda kugamba ekintu chikiriza oba kale tata zikiriza bibyo bankati swa kugamba te sobola kwegana mukazi wanga ati lwachi mwegana sobola mwegana lwansonga aba muntu wange naye bwe mba munyina sobola mutumira naye bangu gande ndi singo era chitufu ndi ate bwe nkufunira bwe nkufunira ha muna echo te bachifunira ate bafu ansoro kufunira je bali oba bwe nkuwa yaka namba naye nkuweka namba toyogera linya lyange Uwekola ko bibyo. Andi kati chisiza. Era kuluno kati omuntu osobola mufuna naye nga okimanyi kati enaku zina abantu baba mutima gw'omu kisinzira omutima gw'omuntu. Sugamba nti gundi anyirira gundi mulungi. Osobola okulaba nga mulungi naye nga tayina kyamaanyi ekiri awo. Nga tosobola kuwaayo enkulaakulana yonna yonna. Banna emitima nga gyakaluba. Kiki COVID kiki? Abasinga gyakaluba era nababwe ebityo bwe bityo n'abasajja abamu gyakaluba n'abakazi gyakaluba kyokaba naali ku kamera gwakaluba kituufu naye gyagwakaluba yes kigude wani tuli wano kamwokya tugezako kunyumya n'abantu baffe aba bulijjo nga woolaba njagala afuneyo wa boda antwalako njagala afuneyo wa boda antwalako wano abeeko wantwala jeff jebale okola Meka Ninze Wenkugamba nti ngenda muguru Okiriza Ngenda yo Ha gwe pichi yonga ya muziki chichechi Ya muziki soko debali tebakona soko debali Kati muguru otwalirawo sente meka Muguru sinza kulimba sente zintu airawo kusinzira birungi Achize yengenda Kisinzira birungi byokola nindi okankutwala muguru Kutwa ompiso bulungi Mukama akutegekera ekifo ekirungi muguru Ati ompiso obubi era ofuna kibi To sinza kutwalayo nga onkoze bubi Kati gwe piki yonga ya muziki kugamba ovuga ba customer nga muziki we gukuba Okusinga oteka earphone mu matu Naye wano ka music kabasiro mpola Koko ekaliwa. Kaliwa mpola mpola. Bana yatwa kuchigude wale no pichi ya manyi ero pichi eriko muziki. In fact soko ngena kuwa offer. Njagalo yita abantu bobo nabonna obabulire number plate ya pichi yo obabulire stage ko imirira baje obavuge. Akalango kakuwadde. Obajja ko element yogere bulungi bakulabe zakalango kakuwadde gwa manyi cholimpa. Ati kakati nze. Ndi Rubyanza sijja kulimba. Freelancer Rubyanza. Rubyanza. Era obaliira mazima. Era wonfuna wano nga customer kuyisa bulungi sikuyisa. Ati kati ba customer bali eyo wali abali eyo. Ati nsula na tete. Ati era jako bakulebe bulungi bakule nti bino bakusanze bakuvuge kana kalango ka bwerere wali wa busasulira. Wali wa busasulira. Jako jaba kugema. Ya te bagema. Ha. Masiki soko jirekeko. In fact, it must scare you. So, obere mune kano kasokeka. Mani mayo gena kumpa. Maske ya Salam TV. Maske ya Salam TV ojagala. Ouli ya mulio ojagala. Ante kato gambi olina obera na tete. Obera na tete. Na tete saidi. Moto ndwe chirinya bigo. Kate no badoze kuba chishuba. Mva na mugongo. Na mugongo. Soko nyuza mugongo wali watia. Wali kiria nye chifo chiri chisiri fusinga bili. Ngeri je tuli mu covid kati wa sirif. Olabo wakboda avuga nga ayamba de galubino no musajja wa amanya. Ha ayine nga toje bayita batya Nike oba. Sema ayine eche manyi iyo ya bei moko. Ah nedda baba sha. Muko. Muko ngo tute speed eh. Oba nyino omwana erinya liya. Omwana yani? Rihanna. Aba Rihanna.
Omuyimbi oba tobanga gwazala ri hano omuyimbi. Eh? Ozala mto. Kati Rihanna agamba, Rihanna ali atya? Alikiria. Agenda kuweza birthday mu November nga. Gameka. Nga abiri. November nga abiri. Chicho wali agadde okolera mwala wo ku birthday. Mwala wange nali badde njagala mtu aliko out ne kati amabala baagagala. Ato mwana omuntu ale mu ne bannaye. Ka surprise okategekereyo. Toyina iyo bifo bila byosola mutegekereyo nga DDZ World oba wawa. Baja kunkwata okumenya ate bomu jeziri bate bakubira. Kyogambe lijo gamka ya surprise teddy bomu. Ngenda wake wange nesigayo. Katsoko ita abantu bonna baje baje ku birthday ya mwala wo balete bilabo. Bane enkola buli muntu yenago nawereza message ku WhatsApp. Yangu bambi tonji wayo. Nze lucha mzalex nze nkuyita. Yangu ku birthday yange mtu ndo kirinya bigonna tete. Buli kisi gwe nawereza message ku WhatsApp yangu nga 2 November. Wakola WhatsApp group. Hey. Obana ngo ngatemu. Ngatemu. Ngatamu omwana tuino muwe bilabo. Birthday tuino jiria na bidi nalo. Bannayo esimu kikacheyo. Ne simu bajita techno pop pop. Ne banono musajja ye buli kimwe kike kiteke teke banna yetegekere embeera ekegeza gwagiye kifaananyi ekituufu owa boda kyayinobba anti mwe mutulabisa obubi muga tuyimba mputu tetu ne piki gitunulire bena saidi mira katumbudde kikala nkwatira buli kimu kwekiri akaziki kyekyo aina elementi byonna maski nyamba de elementi nyamba deriko nakasanikira Bangazi elementi bateba pima mitwe je bakuwa je bakuwa bitufu. Jo twala jo twala. Atene kutuka. Entuka, nze sambala kunyirira nyambala kwetangira kiri. In fact naye wandi badoja ambala go wa gwe kiranti gwe ntwala. Neka bina selezo abagulira elementi mtu wa sente ntono. Wanto wagende 5 mtu wawo 3. Aze sinze sirimu. Yogera balanga nze ngaba sente. Mpaku sente. Ngena kuwa. Isome namba. 0708 Ndeka mu WhatsApp group Tuino kulya keke yeah? Eh tuino lya keke yo mwala ogame yani Ye Rihanna Rihanna aweze miyake emeka aweze miyake 3 emiyake 3 mama wo manya manya gosobola mutumira ko noyogera na manya ga mama we mutumirako aha yani ye wabuka Catherine mchala mutolo oh bojo kimanyo hey. Bamko wange bamko arashima boke na kumpa enkoko bampe enkoko Tekati gwe muko gwagendeka. Eh. Elewa waveka pala baline bakusingira no. Erite wagendeka wala sebo kwete kam transport no gende atena chala no kuchala. Bakwali nyachi. Nze. Bampa akiki. Akika bojo. Ogamba kibojo. Ndiburu. Akiki. Eh. Katsoko batumire ko mu lulimi. Olumanyo bato olumanyo. Sijja kulimba nyo sirumanyo. Ogeza agezako. Sigeza ko. Eh. Soko batumire. Bona bona bona. Soko la dana tumina ko tata wange kakoza serebe chinyerere ne tumina ko mchala wange wabuka Catherine mpozi ne mwala wange naye mutumide ko nabasigade baganda wange bonamba tumide ko bali ebweru janati nabakoza bonaba dola mba tumide ko tusikane ku birthday akume yes tuli wano boss jabali jangonguza kupali tachaga akola business ha rasta rasta chechi ganyi oliste day Neva naye boda za mwezi tukula. Ah! Muchikola muta boda zona zitukula ziko. Eh? Tubikola bwetu tyo lwakuvense tuvuga speed. Masike gera kuja ku birthday. Ah, gwa ina akatengo bigena bicha. Bwebito bwebito ngawo. Kashedi zikeko bakaita shedi zo maiwa lo shedi zilimu ebi kakazizo shedi bazita batya. Ah, wabula awomba nkulimbye sizitegera. Ovugira kuline kubo. Mvugira kulino Kampala Road stage. Kati soko tubuli la manya gojova, oitaba, tubobo, nabo, nabo, ya gala. Batule kweno pichi. Amanya gaenze kawoya petero. Kawoya petero. Yeah. Soko kabongeko. Aha. Oh. Yes, sebo. Mbile yo chitezi, saidi zeyo, baita yo chitagobwa. Chitezi, chitagobwa. Yeah. Eche chukubo nchimanya eche chitezi. Chakabi? Ah, se chakabi, muze ya tuyambi. Mbira sinu, nje chukubo chivin nyonyo kubamperele. Paka buwamu. Mwetemusa sote, mwebala momu solo, mwebala momu solo. Ha, eh? Omusolo boss tu wamu njibulirunaku. Mwamu njibulirunaku. Yes, nenga mbela achi, soko, soko tubulire, aha, itabantu bajeba kuwagire, bakuvuge, bakole. Eh, baba, tutubavuga, babera anga obu lirunaku. Na yunga umanyife, tukole reno Kampala, rero vugo, noe, chato muda mbugo, vuga mulala.
kasoko tuwe mbele liye chakati mbino nadala November mbone mbele kugende deta November ya katandika. Okulimba kubisi ja kulimba si November yeka. Guno mwaka gugu ganye nga guli. Gamani chino ka November kafuse gun November. Ah, guno gono mwaka landi rodi yakede nakunda bisa. Awalandi rodi basoko bagambe baleme kula bisa soko yogere nawo baga. Naye ba landi rodi mtu yambe sente zibula. Tusubira sente temutulabisa nnyo bannaye mutusasire. Akulabisa to ino omuntu gwoli naye. Sina muntu nga n'abapakisa bonna bawulira. Kati kyo kikuwa somo ki kikuwa kuyiga ofuna nkya kuyiga kyomu. Ekituufu omuntu yenna ateekeddwa okukola ennyo okuba obulungi. Okitegeera. N'ekirala abavubuka tetwewaggula nnyo kuva waffe. Waliwo emyaka wegyetaagisa ng'olina kubeera waka ku. Soko bagambe omanyi bagabo babeere nga yeggulira yeggalira soko bagambe. Embeera eno etucunya nnyo sijja kulimba embeera y'ennaku zino. Yeetaaga nga bakyakulabira gino emyaka naawe ogiraba. Waliwo n'abalina emyaka asatu nga bakyali mu bazadde baabwe. Bakyabalabira naye w'ojja kati n'onyoonya embeera ennaku zino ekutuma bingi ky'otaakole kunywa mwenge. Kuba osanga omuyaye ng'alina ssente omubala. Kukwatambadiya. Lwa mbeera eno gye tuyitamu etali nnungi. Avubuka abasoko bakubiriza obagambe bakole nnyo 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 bave mu bintu by'okusabiriza. Okukola kwali badde awo naye kikulu kubeera nga owuliriza bazadde wo oba ne famire teweewaggula kye kikulu. N'okweyisa obulungi. Soko tumina abantu abakulabawo bagambe bajje ku piki yo gisome namba puleeti bajje nga banoonya gwe obatwale. Nze nno bentumirako bali abantu nga bataano. Bokka boovuga. Benjagala si bokka bembuga. Kale batumire. Gwe nsinga okwagala ennyo bamuyita baaba wange Vicky ali awawangalira awo Kitagobwa. Kitagobwa. Yes ssebo nentumirako Mama Kiwe Kitagobwa. Nentumirako Kaloli, Johnson ne Tabula. Ne mukuye bebo bokka. Yes ssebo. Botumirako. Yes sebo. So nafe wetuli. Oina bigambo byosema basi walio jirinyeko. Basi nga ndagawa. Ayo sijirinya yaga. Byantama. Nenga ogambye ovugira kuno. Eno yonna ovugirawo ntinda biki naye nga stevinga wali Kampala Road Kalungi Plaza. Kalungi Plaza. Omuntu ayagala oyingira omulimu guno gwa boda boda magezi kigomuwa. Nze nga sinayingira boda. Sali muwadde magezi kujja mu boda. Kogamba waba awuli ayina ekirowoozo abiveeko. Wabayo ne miliyoni ze nga bbiri ng'ayagala kugula piki atandike kukola. Ndabira ddala nga yali bivudde kuba Kampala emirimu gya boda mibi nnyo. Basajja batutaddeko nnyo amateeka ag'enjawulo. Nyo bazikwata ebizibu bingi nyo ebeera mu boda. Era nange kennyini sigwagala era njala naguddukamu. Sooka tuvuga piki si zaffe za looni. Wiiki egwako ssente toziraba ate baba bazaagala. Watunda ebibyo ate nako ne bakatwala ka piki nga watunda ebibyo. Anyway, bintu bwe bityo nga w'obimanyi. Wane Uganda wagira ttiimu ki? Wane Uganda ttiimu y'omupiira. Ey'omupiira. Bana eno wombuza mu Uganda kwenye sina n'omugwe mmanyi. Ate mu Uganda timu gy'owagira zino timu ezisamba omupiira. Ate ebweru. Tewali waka. Nze ndi musajja wa Arsenal naye ndi muwagizi wa Ronaldo. Muwagizi wa Arsenal? Ate muwagizi wa Ronaldo? Nze mpagira timu Arsenal naye ndi muwagizi wa Ronaldo. Kashiba kitegeeza saleddiro deri. Nze Ronaldo ne bwe bamukuba kasitaba nga ateebye. Oba saleddiro ate wadda mu timu yamu. Ha, atawo kiba kisusse. Kiba kisusse sebo. Kitya ate kiba kisusse kitya. Omusajja oyo anyumisa nnyo akapiira. Uli amuligo oyagala. Mwagala nnyo bange. Omusinkano yinza mugamba ki? We musinkana. Kyenyinza omugamba nga nze. Mugamba ajje mu Afirika atuyambe. Abaana bangi abalina ebitone naye tebalina ssente. Kati kwalina atera olaba eno TV muyite omugambe. Lwakuba simanyi bulungi. Yogera Oluganda tujja kuvuunulira. Owekitiibwa Ronaldo tusaba ojjeko mu Afirika otuteekemu ssente bwe buzibu ssente. Anti muyinza okuba temulina talenti nga ssente ajazireeta naye nga temulina talenti. Talenti tuzirina ate era w'oyiga oyongeramu. Nga w'obimanyi.
Kale fevocho wetuli wano kuchigude wani tuweanza tuweanze ge. Chigude wani evening drive vocho wetuli wa msaji agambi awagira seno ate mwagizi wa Ronaldo. Katine mubuza Ronaldo waveno nadeno na gamba. Ate wadnechona achigale elamu kubido mlanga na amu gamba. Inti sebo tusaba kusente. Yes, jewa yuko sebo. Kale baba na jewa. Bige na bitia. Pola mpola we. Le Roma nyi njagala mwe. Mwe bantuba faba tubele deo. Era enosho yetu jiba wade. Bige na bitia. Pola mpola we bitio. Embele ujirabi yota November aliatia. Watu mpola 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 mpola. Watu nawe nga uomulaba. Anze November na mvudeko. Yafuse chi November. Ruachi. Ataka tinkole chesane nezabuze. Oh, why? Where's it you? Woko ze watikati babu kwa atuobu sajja. Ensele no inako wazima nyonda giri le tugendeo. Okuja ako gobo nda giri la. Ati kituwa anze mkugambia November na mvudeko. Nange, chokama nange mvudeko. Ae, buli omwa ino mutima kwe. Kale mvudeko na. Amanyaga fi. Amanyaga mbamita Shamiru. Shamiru, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam. Oliku TV, Salam TV. Era njiraba. Ye? Yeah? Program chizo mani ku Salam TV. Siri nza akuli, makubansi na yo TV. Hey. TV ya singa wizirabi la waba neighbor. Waba neighbor. Sina yo TV. Katoko tumila yo neighbor gula jola bila TV, jola bila Salam TV. Ha. Wenji la bila. Hey. Bamu ita Loni. Habila mchigo betu. Mutumi leko. Loni wange baba mkutumideko nyo. Umebaza no kula Gasalam TV. Nyo kutumide nyo kubawa umberideko kunda Gasalam TV. Hey. Yes. Ovila mu district chi. Bujiri this week. Bujiri. Musoga. Soko waite. Bakole. Bakobo. Waite. Abe Musoga. Mwene wana batu mirabacha bazinga. Mende ino. Mende ino. Mende ino. Mubeyo ndiyo ni mula. Mundikiri ya ino. Mubeyo baru unji. Batu mire. Yesebo. Mwaka chibo inzo bawa. Noba gamba. Tibane mkole nyo. Bamo yekumile kusalam TV. Obubaka. Simebu iniza kuwa. Kubange rore de mbagala nyo. Oledo bagala nyo. Basubizo kola bavubuka baleyo bakola kwa batuka bavuka te bagala kola bitufu oyi bakole kuba nkola kwa manyi nze wonda ya nene pichi ya na pichinga biri nkola ko zi boda oyina pichi meka biri FF neno UDM jola beye emabegeyo sebo katoko tule wachikoloti atuweko kumagezi wachikoloti nyo kukola nyo kubanza omusagwe nakolera bamuitanga tumwe kwa se Joseph ngabera mushigobe Gansala mviri. Nentuba nyonyo na ambele lao nyonyo. Nyira mwebaza nyo na anuaniri la nyo. Kwekula vika kuwa wano nga undaba kukubo. Zini kampa nalinga sijimaji. Ngatojimanyi. Nyonyo ye ya ambele lao nyo. Ya kula gechikuwa chilo chikuata wano chikuata wano. Olimu ansa musaja mwenyanko lile mwebaza nyo. Nyo ngana mani nga uchi ulira. Yesebo. Katabali yu abagezi chigoba. Walua abagalo ingi la boda. Walua abagalo jivamu. Abagalo ingi la boda magezi chigoba wa. Abagalo yingira gemba wa bwesige eriyo mugaga mukwaisa bode yo mazima naye abagalo jivwamu mbawagira bajivwemu gwengato jivanga moedo ina boda bi ebijina yangenda jivwamu naye ojivude mugolo oluwa myaka emeka walo myaka nkaga bajivwemu bakola muchi myaka nkaga abajivwemu naye myaka abiri mwabiri mwesatu myaka asatu abo mbawagira bagiraga Babi anzamu, na imi ya kankaga. Babere nga bachi achikwati damu. Ya babere bachikwati. Eze mbera za chitata bachifuwe mu. Choga memia kankaga. Bafuemu. Bafuemu. Abatoba yingire. Emiti, omagada agamba. Emiti emito chechi, chechibira. Mia kankaga fuwa mubo chakula chimubona ni ubira kwe. Aba na ya geza kacha, abi anza, abi anza. Loli me. Ato wabata ina wakulimira. Adeyo, kubijabia jajabia bilieyo. Oye akola testo kubijebya jeje bili abereyo atakati majeje baba je watalime tetuma chakula kati yali avuga bode misebya chatabira bila byanza mu bode akaba yakubalia bakuba ati omayi huko gondi omayi ku manji lodi abade sawanga wendi yes wote wetuli ku Salam TV chigude wani wachita wetu bela wacha tubera katugana ko mkula mkatona nya tukomeo eno yes Salam TV.